You come to the center. Ye yawuta supu wa bannansi mu katale. Yali enkoko embisi bwe yayita mu kamooli. Gasirika busindisi binyo bali wali erwa. Byonna bya zungululu zungululu zung zung zungululu. Aha, bannange, eyaloga Uganda oba yasengukira Cambodia oba yalaga mu Bosnia Herzegovina, yandikomyewo n'asumulula eddogoli ne tutuukira ddala okuyitamu okugenda mu mpaka za Africa Cup ne penati ne zigaana. Ii! Naye nga mwebali kuwagira abakulu, twabalengera nga muwagira awo mpola mpola. Ne mulindwawo Mama Mbabazi batuviire. Ate Mama Mbabazi yagiramu wa? Ye yali kooki? Buli omu n'amukyawa muti olw'okuba twawangulwa. Ne Katonda tumukyawe. Anti kati wulira, Katonda naye bamukyawa. Toyinza kulaba banno nga beetaaga obubonero gwe Katonda n'otabutuwa. Ekibi Katonda tetulina nnamba ye ya ssimu. Ekyangu osobola okukubira Paapa e Rooma n'atuusa okwemulugunya kwo gy'ali. Mugende mwenjoyinga ebirala, omupiira muguveeko. To enjoy yourselves. When will you enjoy yourself? When you are dead? Ate bwe twenjoyinga nga basajja bo batuwalabanya, mwagala tukole ki kati? Enjoy yourselves. Be happy. Be happy bye biki naawe? Tulina ebizibu, Cranes yiiyo tetuwa ssanyu. Abamu abakazi babakubira mu mayumba, kati ggwe ogamba mbu be happy. If I come on this type of ego, that bottle, I easily forgot that those all those problems from home. Munaatwogeza enzungu bannange, mutuleke. Naye ate wamma mmwe abanywa oba muliko kale, lwakuba nagwo gusaana kuwera buwezi. Mugenda ne mutamiira ne mutusobera. Omwenge, ekikwatagana n'omwenge temuguwera lwa nsonga emu bbiri. Aa, ne bw'otazoogera, gwatuuse n'okukugisaamu essaati, kati osigadde kusingayo gaalubindi bakwongere walagi. Ye tugambire ku Jennifer akendeze obukambwe. Bwe bava mu mwenge ne badda mu ŋŋambo, ebyo nno ebbuusi yabikubya emiggo. Ne bw'oba musajja mukulu ng'okola olugambo ne mukyalawo, mwembi babakuba emiggo nga n'abaana bammwe balaba. Bano bava kubakubira lugambo, naye n'abazze okulaba nabo bakola olugambo. Nnyabo, obadde ogamba nti bbaawo yakola ki ne mukyala w'omusajja be bava okukuba emiggo? Bba wange yamwagalako ne nvaamu mu bundu tuvumana naye wano. Kati naye naawe oleese olugambo. Muzeeyi ng'olabye okukuba embooko. Okunkuba ekibooko mutuufu. Otyo wamuvumye, wakoze eki? Muvumire ku nsonga nti olw'okuba nze mbadde mutamiivu nga nyweddeko. Oddangamu ne weetamiiza. Olabika ebyagwa ku ggolola lwe yalwana ne Nagi tewabimanya. Mwana gwe Nagi waleko nnudde obugere, naye ku luno Mugula leka akunkubire. Golola leka kwesesa na Nagi, ajja kuddamu akkubire bwereere. Nze nalwananga n'akasajja nga kakuba nga kalinga tera, ne ŋŋamba akasajja kabadde ki? Olimba, ke kaali kakkuba. Ye obadde okagamba ki? Tukulabye okakuba akaama. Kati obwedde era mugamba nti gundi wanzirukako waŋŋamba okomawo eno bibuuza, era Nagi mugambye newaffe bibuuza. Nagi wagenda wagenda tosiibudde. Yaleka akukubyekubye. Abahanga lwe bayita bakuzannya. Nagi abahangale bano beeyita ki wano? Temunnaba, mpozi saba mugula akakkubire, bw'anaakamala naawe akakuwemu okasune. Era Mugula mugambye bwamumaliriza oba afudde bajja kutuja kumutwala bamusabire alamuke mwongere. Naye oba luli wawangula otya? Ebintu byo byali controversial nnyo. Tetwagala kugenda mu point, tetwagala kuddamu kuwulira controversial ate. Omanyi Golola, sumbusa ziggwawo, va wano. Sumbusa ziggwayo, kino sijja kikubiikiriza. Ziizolya ndaba zonna bazireetedde gwe. Byonna bya zungululu zungululu zung zung zungululu.